equal rights. Okuwambibwa, okuttibwa, okusasulibwa olw'ebyobufuzi n'okubulwa emirimu kwe kumu kusoomoozebwa abavubuka kubakyasinze okusinga n'ebbanga lyonna kyokka nga tewali ayamba embeera n'okukyuka ekintu ekimalamu abavubuka amaanyi okukkakkana nga beenyigidde mu bumenyi bw'amateeka. Abavubuka okuva mu bibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo baabanga omukago gubagatta naddala abo abava mu bibiina ebirina ababaka mu Paalamenti ogwatuumwa Interparty Youth Forum okuyisaamu ebirowoozo byabwe basobole okunogera ebasoomooza eddagala. My joy to see that today IOP is even growing stronger and bigger. Olwaleero bano bakyusizza obukulembeze bw'omukago guno okuva mu DP okudda mu FDC n'omulanga eri abakulembeze ku ddyo oluvuganya okuyaayaanira okuteesa ne gavumenti okusinga okuguguba. And I'm now handing over 2022 November on 4th November 2022. So this is the file for all the IOP documents right from 2011. I'm urging the new chair to take charge of the file. Kyengambyeko tubadde twalina omulamwa ogw'okusinkana abakulembeze abeesimbawo ekisanja kiwedde era ekyo tugezezzaako twamitingako gino Mugisha Muntu. Tulina enteekateeka ez'okusisinkana President Mao, President Amuriat. Dr. Gerard Sidanda agamba nti omukago guno bagutandika n'ekigendererwa eky'okubangula abavubuka mu by'obukulembeze ne mu nsonga endala nnyingi ezibagasiza awamu. Twali tusabye nti investor ino okujja wano ateeka okwemployinga bannayuganda 40% nga bavubuka. Tebuli budget yeyisibwa eteeka okuyisaamu ebintu ebikwata ku bavubuka 40%. Era ne tusobola okupushinga ensonga z'okuzimba ebisaawe, stadia, ebiseera ebyo. Kiprotich na wangule midali ne tuloza anti abavubuka wetukola investment mu mizanyo mu creative art tuba tulese industry nene esolo ku employing abantu. Ssentebe w'omukago guno omujja Walidi Lubega Mulindwa agamba nti bavubuka bannabwe bangi bavundya mu makomera abala ne bawambibwa olw'enjawulo mu ndowooza ebyobufuzi n'agamba nti ze zimu ku nsonga ezatandikisa omukago guno okuzanganga. Olwaleero mu butongole ekibiina ki Uganda Federal Alliance ne Alliance for National Transition byegasse ku mukago guno ne boweza omuwendo gwa 2009. So politics yayina omuwaatu anga olaba nti waliiwo abavubuka bali mu kyaki ng'olaba balina we beegattira, abali mu informal sector mu boda boda nga balina we beegattira, abali mu young professionals nga balina we beegattira, ne mu parliament nga waliyo parliamentary youth forum. Pulezidenti wa Uganda Federal Alliance Charles James Kizito agamba nti omuze gw'okutulugunya abavubuka gususse ekintu ekibamalamu amaanyi okwesalyawo ku nsonga zibagasa n'agamba nti enkola ya federo y'emu ku nteekateeka ezigenda okumalawo embeera eno. Kalonda Kibuule yabadde okuladeota TV amasukulumu.